Wano ku kisaawe ky'obuwangwa eky'emutoto we bakuŋŋaanidde era ng'okusinziira ku buwangwa bw'Abagisu. Olwaleero abanaakolebwako emikolo gy'embalulu balina okutandika okugyetegekera. Buno bwe bumu ku bulombolombo bwe balina okuyitamu nga balindirira okukolebwako emikolo mu Lindwa. Era wano wennyini obuwangwa bwaffe bwatandikira wano obw'okusala empalo. Ky'ova olaba omumasa aba yenna ali mu Uganda oba Kenya tulina okudda wano okuggula embalu abasigadde ne balyoka bagenda mu maaso. Abavubuka bano kati abeetegekera okufuuka abasajja bonna batunuza buvumu era nga n'abakulu bakola ekisoboka okulaba nga buli kimu ekiri obutasobya nnono. Ku mulundi guno abavubuka abasoba mu 10 be bagenda okusalibwa embalu mu kuggulawo era nga bonna bakuŋŋaanidde bulambuli. Kika ekyaba mutoto bo be basooka okusala era olunaku lw'okubiri nga 19 tugenda kusala abaana nga 5 oba n'okuyitamu wano wennyini we tuyimiridde. Ky'ova olaba nti nno ebyobuwangwa byaffe tubiteekamu nnyo amaanyi era abantu nga 6,000,000 Kenya ne Uganda bonna tubeera kimu. Bamasaba abalala 15,000 bakuva e Kenya beegatte kuba wano abagenda okukomolwa nga 19 omwezi guno. Njagala nsaba abantu bonna abatamanyi nga bwe tuzina kadodi abatamanyi bawala baffe abalungi bo be basinga obulungi wano eno yonna abawala baffe abamasaba be basinga okubeera beautiful okiraba era mbasaba nnyo mujje mubeera bireko bennyini nga bwe bazina kadodi mujja kulaba nti nno obuwala nga bulungi okuviira ddalako bajjajja baffe. Disitulikiti zonna 5 eziri mu bitundu bya Bugisu omuli Mbale, Sironko, Manafa, Bududa ne Bulambuli bonna balina okuwaayo abavubuka abanaasalibwa embalu.